mulamwa ogolwa leo tukenda kwa tuogera ku TKPA area iseku bakwano baffe aba boda boda ndoza mwama za doku shitegera nti ekyokusitula omuntu asoba muomu ensawo zine nene nnyo bisolo bibi ya wikanga mbutufu kufuse musango kwa nagomola ilanga na hivyo nereze hivyo ndela kutu jakuwa tibetigeza mprogram nenga letuna genda maso na mulamu ate jukida nti mini bazi yote kumano mbasi wavulangabu uli nti moving parliament egenda kone weweyo atene yeyonge lukufuna endoza zo mtu wavulijo ilanga mulamu wago wafogwa lero nga tutanika program walo wakwano wafaya batu wa deda kundoza ya boy mbonga bayo gedebwe bati. Teke lio kende za boda boda, okutika wabili, ndi wagira. Nesi ya chigendo kumala wubu benji? Baina kuteka wabu tesi, mateka malalaga, kukulongo sa chibuga, chiberenga mbukubwa gatambula bulungi. Na yo gena no sanga, ngate bobe njini ya bama teka, ate bala gire moro kanezita kusaidi echi. Endalaje zandi wa dezita. Bageza wako kulete engelije bagala, okuja wabu boda, indirectile. Tulwalero anakwata ababoda bana no bagalira emyaka ebiri abo bagenda bavudde ku stage so eyo ekyo tebakirese mbu baffe balinga wa boda wabula bakirese okumunyigiriza ekyo kugamba nti boda boda zisinza okuleta obubenje n'okutikka ebintu ebiteetaagisa zinoza balimba balese maybe balitede polisi kulya kubanga wa polisi akwata nakusanga walingu raddeko olusi bantu babiri nagamba nyige 12 akolechi ugindi naye nga weewuunye naffe abasaaba zaabo tetubavuga lwa kuba nti tubatwagala naye omusanga nga ava namasuba nga ayina nusu 10 omulala nga gyava naga tulina 12 tusubule ku muki mu kibuga tugende naawe n'osigala ng'ofunyeemu 12 zaakuwadde aye naye n'asigala ng'atuuse kuwa mu kibuga ng'obudde bukola ki bukyali naye sikitegeeza nti ki bwe zireeta obubenje boda boda ezo soko veko ama mumpene zange musoke mumpe zange anti kati bano balaba mbaje zana mbalese wano kusupply ti mbalete de rwasa rwasa rwansonga basaba zebo no beda bensanga buli omai nakasa adjust site bali nyachi bali nya taxi ochulira kati fenga fe tuliwo okutase gwanga ochulira ebyo bye bagama muno simate tuti kababiri awo bali ko berimba. Uganda police etugambye nti ababoda bagenda kwatibwa singa basangibwa nga balina omuntu ng'oli asitudde omuntu asoba muomu. Twagala okumanya bakwana baffe abatambuddeko naffe mu bbaasi. Mulowooza kino ekintu kinaakendeeza ku accident kuba omukulu Kaweesa n'awedde kye yakulembeza kikendeeze ku accident kikendeeze ku kavuyo mu kibuga. Twagala okumanya ababoda okubanga bajasitula muntu omuomu teri kuddamu kusitula bisolo bisawo binene kinaakendeeza ku accident. Ezo akendeeza ku kabenje. Olw'ensonga ensobizi badde bakola era basigala bazikola oyinza okuba ovuga nate nakutiika mu mbirizi nadda mu maaso n'omukomera era nsuubira nti nebanaga nti kuba muntu omu w'abantu babiri abubenyi bwa bodaboda bobujasigala okuleka nga basomeseza abazivuga okujokendezebwa ku bubenje kijakendeza oku bubenje bodaboda bani kituufu balabye nga bakola obubenje bungi ndi mukankana sobola okubeera nga atiisa abantu babijiiya gira atiiya gira tutamanya buzito bwe okitegeera naye nze ate ngamba singa etteeka eryo linaabalize era naye ajja kugoberera etteeka asobola okubeera nga atwala omusaabaze oyo bulungi kuba etteeka lya saaba ajja kutya okumukwata naye olabai etteeka engegerize omuntu oginakenera nensoma osangasanga musango saa kumi abaana bali kudala kyokka ku piki emabega ataddeyo obwana busatu ne maaso ataddeyo obi kati akola mwezi oli katonto nga bago osanga obwana bona bona bugenda bukutukanga osanga kisibeti kase kinakendeza ku bubenje naye singa at least omuntu aweka nga omwanda omuba muntu omu kigensoa ensonga eno omukyala gyayogeddeko yontuufu kubanga muntu lw'oba ovuga piki eyo nga otisse ene mistake yonna yonna webanga ezze osobola kwetaasa weeba ozitowereddwa kusaba omusajja wa bodaboda atisse ebintu byenkana webiti atudde ku tanka kati ku tanka otudde ku tanka osobola otya okubeera nti ene mistake ebaddewo oba omusajja oba takisi eyingidde oba ki osobola okwetaasa tosobola kontrolinga toyina bado otudde ku tanka piki bagirawo entebe kwolina okutuula ng'oli stede ate era omuntu omu nga kwa sababu yacho ugede kituufu bantu babiri bawe sifaino oba okola sente nati obano bamubuzibu pala omuntu omu vuga mpola mpola
Any problem you never ebeze so lokola chi okulinda picture yuwandu kula chi to be safe to yanza to yanza yesem yanganya ni muganda wawo omanyi sometimes ebera character yabasajja babuli zenzikiza it will minimize only to a certain percentage certain people obubenye ne okiraba nti kiri mu bu so zenzikiriza bayina okusomesebwa yesem kwa sababu kweli Rwanda hapo wanaiba ni mtu huyu mmoja wala mbuzi hawezi kukutana mbuzi kwenye bodaboda wala hawezi kukutana mzigo mkubwa kwenye bodaboda. Sasa kwa kweli hapa Uganda kwa kweli ndio watu wanafanya vitu kiolela, wanafanya vitu kufanya tu. Unakutana mtu mmoja anapeleka watoto watano kwenye bodaboda. Sasa kikumi mtu mmoja kuliko akae vizuri, mtu anakaa hapa tu kwenye tanka kisha baada hapa anaiba watoto. Kwa kweli hapo ajali kitokea watu wote wataisha. Kwa kweli hiyo nani hiyo hiyo sheria ya kusema kwamba eti wa bodaboda wabebe mtu mmoja, mimi kwa kweli nakubaliana nayo, na kama polisi na wenyewe watatusaidia kufanya hiyo itakuwa vizuri, lakini kama polisi haikubali kufanya kuenda sambamba na sheria itakuwa tu ni kazi bure. Asante sana. Abanafe mufunze munafe anayagamiti akiziganya ne polisi omukuru kawesa kya yogede nagamati ekintu kigenda kukendeza kububenje obuyitide mugwanga natu ekyo kulabirako nagamati e Rwanda tuinza kusanga boda boda nge situde mbuzi naga e Rwanda tusola kusanga boda boda nge situde abantu abawera ababiri naga ke boda boda zitambulira e Rwanda zona zitambulira mateka ne abantu bewa fiwa ni Uganda bavuga boda boda tibali kuchi tibali kumateka naga mano asanga ati osango muntu ngatudde ne kutanka abantu batuka nokutula ku mayembe nagamba kya bulabe nyo nagamba so na ye akiriziganya naga mikintu ekyo kijja kendeza obubenje sawa so, kakati tugenda kwate tubulira ekivamba kulu aba police omwogezi wa police Ibn Senkumbi mkulu agenda kuba atua endoza ye kuchintu kino. Mikwano jafa wa boda boda njagala bategeza nti ekiseera ekyokwekolera amateeka agabafuga bo bennyini kiwedde tebalina choice ndala okujjako okugoberera amateeka agaliwo mu nsi agafuga enguudo n'entambula z'ebidduka abavuga abatiika abantu abasuka momu n'abo abatiika ebintu ebirala ebitali bantu mu ngeri je tuyita eri dangerous obupiki buno baabukolanga buli bwakusitula abantu era bafuna license za kusitula abantu ne omuntu omu era bw'ositula ensawo katugeze bw'ositula ebikajjo bw'ositula ekitanda n'ebintu ebirala oba omenya etteeka olw'okuba oteeka obulamu bw'abantu abalala abakozesa ekkubo eryo mu matiga so etteeka terikiriza nkola eyo era ebikwekweto byaffe webiri kijja kukendeza kinene nnyo okusooka kijja kuleetawo empisa ku nkozesa ey'amakubo n'engeri ababooda bano gye bakolamu emirimu gyabwe era kijja na kukendeza obubenje kuba obubenje bungi buva ku bantu kutiika bintu bibasinga era oyo yekka anaabakkiriza okutambulira mu mateeka yajja okukola bizinensi eya booda mu Kampala. Tweyanziza nnyo omukulu Ibn Senkumbi era nga bwemuwulidde ayogedde nti munnange aba booda layisinsi yo okutwaliza awamu gye kyava yonna layisinsi bafuna ya kusitula abantu ate nga mwekyo muntu omu naye nga twagala okumanya omukulu omwogezi wa poliisi watuukira okugamba nti waliwo abantu abeekolera amateeka agaabwe ate nga agabafuga bagamanyi nago weegali twagala okumanya aba booda booda bano lwaki tebagondera mateeka aga traffic. Mara mingi wale wa bodaboda wanatafuta kupita kwenye hakuna njia. Nazo kubaki kushare. Ijapokuwa najua hakuna njia lakini atapenda apite tu pale. Na anabeba mtu. Siki yake pita afikirie mwenye gonyo. Na ukia akagusha mtu yaendelea tu mbele. Sasa. Asante sana. Kadi madamu yagamitiro cyasingenda lokulaba icyo bulabiri abanafa bavuze ba bodaboda. Ntibona watari kubo. Bo benyigawo nagama ye atende wabanga akoza akabenje omusabaze nagwa ye asigala yeyongerayo tafa kumusabaze gwa aguddono asigala yeyongerayo musabaze namulekawo kakati kale ye sawa yoko ngedagala
tugenda abavamu tugenda kubajja mu bakwano baffe kakati nga tetunnabajja mu tusaba tunoge ku ddagala tukoze gavumenti oba bekikwata kuba naffe abantu abalijjo kubaffe be basitula tukoze tutya okulaba nti ababooda bagondera amateeka ga traffic yesema ekizibu ekiri mu ekyo omusaabaze katugeze nze ndi ku booda wembanga nange siina mpisa nsokwegatta kuwa booda ate ngaakoze ensobi n'envu kuba nkirabyeko ebiseera ebisinga owa booda asitula omusaabaze ali n'omusaabaze natanenya muntu amusitudde owa booda olw'okuba avumye omuntu w'emmotoka tugeze gwoli mu mmotoka naye owa booda n'akutomera nange nenegatta kuwa booda naye nvuma kikawo kitegeeza nti n'abasaabaze atudde ku booda bitagasomesebwa madamu tukoze tuyo okulaba nti ekintu kinogera eddagala nga tonagenda ababooda bakondera amateeka ga traffic fayini zinaakola fayini zinaakola baba noonye ekintu ekirala fayini zijjakola kuba dene teeka lifulome aba ayina kugondola okutya fayini kugonda kubanga era we banamusiŋŋaana era ajja kuwenga naffe abasaabaze tulina okweddako abasaabaze naffe tulina mpisa omala okukoona olumugambako boosi naye nga naye akola kikoona naye avuma tavaamu kati naye ovaamu okey yanze ezikiriza balina okufollowing through to have the law implemented because even if it's in a family webera mu family nemuyise eteeka then omuntu nalimenya nemumutunulira butunulizi ajja kitwalanga ekintu ekyamu ekyokusaa even if I do this they won't do anything to me so nze nzikiriza the government must follow through to the last detail of the law they have passed themselves jarumende bos atinamboy tula tula lindako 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 gero tulawe mabega kale mkwana naye jebali kotula boti boti kale banaye yes bakwano baffe abatwegaseeko mutusanze twogera ku mateeka amapya agateereddwa ku booda booda nga kigambibwa nti tezikyakkirizibwa kusitula bisolo nsawo makutiya ga biki n'abantu abasoba muomu twagala okumanya mutusanze tumaliriza naye muyinza otuwa endowooza zammwe twagala okumanya mulabanga ku bannaffe abo nga bwemubamanyi amateeka ago ganaakola fayini ey'emitwalo abiri oba okubatwala mu kkooti okubasiba mulanga ekintu kino kinaabakangavula ne bakyusaamu ngijja kuyamba nyo n'amaanyi lwaki obubenje obadde bungi nyo kati bijagendezaakoko kale obubenje bugendereyo seruganda tubuli kinakendeza ku bubenje buli mu ggwanga butwaliza wamu kijja kukendezaako kuba ababoodabooda abasinga bagala nyo tika ebintu ebitu ate jjukira eno takisi nayagala okubaganya ayite eno era bwogere mulago abantu abasinga accident esinga za boodabooda era kirungi nyo kuba tugambye nti nno omwaka buli lunaku tuna abantu b'emulago nab'eddwaliro ly'emulago lifuna abantu lifuna accident abiri nga za booda ekitono ennyo buli lunaku oluki n'olwaleero era abiri gagenda kubaayo naye gwolooza bayinza bamanyisa batya ne bategeera nti bannaaye ensi abantu bweyisa bwe batya ku nguudo tulina kweyisa bwe tuti nabo ne bagondera amateeka ng'ab'ebidduka abalala olooza bayinza bakolera ki mpozi nze nga we mbamanyi bantu ba mputtu unless nga batadde baabasirikale nga bobalaba ku makubo naye bo bamputtu ne bateekawo amateeka era bagamenye ebbalibbali okuleka nga buli duguudo bataddeko omusirikale awo bajja sobola okubakwasaako omukono ogw'ekyuma lipooti egamba nti nno abantu 15 be bafa buli ki buli mwaka obubenje abantu abafa booda booda eripooti efulumye kati kintu kino kyamaanyi nnyo kuba ne batugamba nti nno omuwendo gweyongedde nnyo okusinziira mu lipooti yali 208 baali abantu 1351 naye 208 naye kakati ate omwaka oguwedde obubenje bwali 1545 so kintu ekyamaanyi kati kiwemu emyaka 10 bwebaliirira emyezi 12 naye nga accident ziyingidde mu 6 kumpi ekitegeeza nti buli mwezi 10 abantu 5 bonna baba bagudde ku bubenje bwa accident za booda